Ye omukulu Bobi Wine ayongedde okutabukira muhoozi Kainerugaba olw'ensonga nti kyaddaaki atandise kaweefube ow'okumusuza ate buli constituency gyagezaako okubaako omubaka nga bwannoopu gwazze alimbalimba n'ajjayo. PROJOURN Media omupya subscribing tulabike nti ate updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Yes, ye omukulu Bobi Wine atasibye zikweya yavuddeyo nabanga ayogerako n'abantu ab'enjawulo nga bagamba nti muhoozi ate mwatu atadde abantu ku nninga, abamu balina ffiya nti bayinza okutemulwa, abalala balina ffiya ey'okuba nga ate mwatu abafrustratinga ne baba nga tebafunirako ddala kasente. Ky'ova olaba nti ataddewo embeera era abantu bangi bagezaako okumwegattako naddala abali mu bifo eby'enjawulo eby'obukulembeze. Nagamba nti abantu abo naddala nga bali ku musingi gwa nnoopu ate ne baguvaako ne beegatta ku muhoozi ate we bajja mu constituency zammwe mulagire ddala nti mwabakoowa era mubaboolere ddala. Twagala tuba frustrating bategeerere ddala nti ekituufu abantu abaabalonda babalonda bakolera so si kubalonda olw'okuba ng'ate balina ebigendererwa byabwe n'okumakinga sure nti basavinga bamasters abalala okuba ng'ate babaako ebyabwe nga bo bye beenoonyeza. Bino byasonze ne ku mukulu Kagabo era n'agamba nti abantu ng'abo mubagobe mu constituency zammwe kubanga tebakyalina kye babayamba okuggyako okuba nga bo nga bo baagala okujjuza embuto zaabwe. So ye strategy omukulu Bobi Wine gye yabadde gamba abantu twalaba bagenda ne bafumula omukulu Kazibwe Bashiri e Kawempe South ate naye te yagamba siriddayeeyo bantu y'embeera eyo ey'okubanga bakoowu bakuteekamu obwesige naye ate gwe oweefudde ekirala. PROJOURN Media omupya subscribing.